Mama. Kusanga tuleli wansi. Jako oba nsula mu myala, oba nsula wa nze ngenda mu Kampala. Akati omanyi. Ekirowoozo kyo weebale. Naye sigala nakyo. Era bye. Kokyogera ekyo gende Kampala obeereyo nawe. Bamuleke Kevin agenda akola kyagala okwogerwako ng'omwafu ku kyalo kuno. Mugambe mama olaba ennyumba eyo imbi nnyo, ennyumba egenda tukuba. Kevin senga agenda naffe n'atukwatirako. Olaba ennyumba etugizimba ne tuba nga ffe abaliko ku kyalo. Olina ensonga. Mama agenze muwagira. Nange Nze ndeka amasanyu gambuyana n'okulima ngenda nkusalako ntekayo bakozi. Okulima yangamba mama wumula nga walima edda. Sisi ng'otunula bubi mwanawe twamwagaliza. Mama. Tutamwagaliza mama. Mukubira ebintu. Wenda sikubira ebintu. Wena magezi. Tukubane. Boss. Wali mukulya sawa ya lero. Kate saka kwe machida zaki wano. Kate munakola milimo ki? Ate kuli kwa emirimu. Mwate mwasoma mugende wa. Nyoko wa bamuzala kuno kitaawe kuno kati obadde oyagala kulagawo. Omukazi n'akudaalira okutuuka ku ekyo. Yakyogera luli. Mazima ne kati akizzeemu. Tulina kubeera kuno nga tulima. Abeeno. koko n'obundi mulaba tebagulawo osirike. Roni oba ngamba kyone this guy. Kugambo kyozunga buzunze. Juli samuli mbunjuli. Taba magatuye ngo ubunyabube. Tunulira lokati Juli bananga tonda bakavira. Look at me. Sina budde excuse me kamwitira baba. Jamu laba ebigatto byonna biyisabwe ebintu byonna bitunguse. Kale mbujamu mulimu ki? Kati sebo. Njagala oyawule. Nze gwolaba kati. Ne Juli oli gwelekewa? Bampita Juliet Juliana Nana Habela Quinta B. Owulira? Ebyo byo jonze Juli sibanga wakola mu kyalo. Amannya ago nga manyi. Wagafuna. None of your business. Kale. Mukole buli kye mwagala. Mukole buli kye mwagala. Kasitandya. Nnyo. Nebaka. Byonna bizigadde mu bikole. Naye lunaku kugenda kukya lumu. Nga gwe Juli. Ne Kevin muli wansi ya mboya kirina. Previously on AMAKA KABOYO, the peaceful house. Buterevu. Twateseza ove mwana mugende bwa babiri bamukoleko odde naye kati omuleseeyo. Kaino twatolekedde ekyatuleshe olwalero. Aba ngate bwe nabeereyo. Era nga tolekedde ka sinema kafa akagenda okubeera akasufu kamala. Kati wulira bwonyumya ebyokunfumbirana. Oli omuntu bwe twakomya ssebo gwayambadde. Yali asindise mukyala mukulu atwale mukyala muto mu ddwaliro. Mukyala mukulu olwatwiseyo mutuufu muli n'ameramu engeri y'akakyala. Kwayambadde n'asala bagende yamwerabire. Wabula ate yagenze kulumba Debula. Twalesa musabye kya musululu moja. Tolekedde ekyatuleshe. Nga bagamba Empire Movies Productions Kasenge. Nga begasoma ne TAMZ Media Uganda ne bajja kutuusa ku sinema ke twolekedde. Gwe ngenda kusaba kalira lwansonga kano kanjawulo. Wazira nga kabaka yennyini mwenye Tamale Godfrey nannyini sinema ye yakakwata n'akagatagata era batonajja kakutuusyako butongole. Nga bagamba Sembata Rashid nabera director wako okuntiko nange VJ ISMA ke Uganda nemera DOP wako ba direct photography yakaise amaka ga Kaboyo obake twandiyise PC Flowers eno season ya 2 wazina katundu kankaga mukaga njagala wekanye kale mukasaka no mukutandika kano shewe yakatandise wati olwalero tutandikidde ruda walo yali ashembera zimu kunvumulo zo mucha tonefasa yitawo Mwakuba mwatwala sente zange. Mwatwala sente zange. Mupe sente zange. Rudi abatamba toza teyagwa ku nakyala. Mupe sente zange. Yasula omuda. Kitwala mu omuloza. Nagenda okuddayo okunonya nga teguliiwo. Kyokanga wano bwe bamufundiriza. Kala sente zange. Kakati kuluna agamba azeetaaga. Ngwagala.
bwe mbera njoka nekyagala otambule Owaye. boza bulijjo obeera ne banno bulijjo lwakisiba basonyiwa kuba muli bawanza si kuba bawala. Atolooza mulamu wa Namudu tatabuse. Ye agamba takuba bawala. Sizimanyi. Mukazi watu agamba ye tazimanyi. Yagala mutwalo. Zalimeka nti mutwalo. Ye agamba baali bangi si yazitwala. Taa lwaki lodi amufata. Yasinte zange. Kakali no gwe nnyabe zange mujjazimpa. Kempumye gwe abala seetaaga mpa sente zange. Nakyalaga tajjazimu ojjazimpa. Okubeera bannaluwali. Yakakwata. Kakati gwe nnyabo nasooka akasimba ojja kumpa ezange gasi yamusaaga. Omaye muzungazunga nnyo mubba mulonderera mwatulugunya. Mukasa kantu bakwate kubo ne bakuza eruda. Ku Peaceful House wanakyala Debula. Sibye nnyabo. Beno musibye mutya. Jendi oli otya. Sengo manyi mwana gwe bwanta magwe. Sengo mayibo wanta masanga tuna mukusala maso. Omanyi nti gwe onoonye Lawrence. Omanyi ogenda okutuuka maka. Ati mubbi. Yagenda okubuuza Lawrence. Nakyala yamutandikirawo. Paka ku maka nyumba ku nyumba. Agamba nti se muguno mugwisiri gwe gwayonoona muganda we. Kati okufuuka ab'emikwano ki? Ye ng'omanya kwagamba ngambe wenna oyogedde okwatane mu mpale. Olaba eri akulese bw'oba otambulodde ewamu. Kubanga mpulira wanketa wantuuka wano. Yantamanga gwe ku kyalo kuno. Mpulira wantama. Okimanyi bwe mwali wonna Lawrence mwabba amenvu gange ne mudduka ne mugenda. Ye mukazi watu agamba bano sewo beekobana ne Lawrence. Ne babba amenvu ne babba ennyama. Twegamba awulira nga yamukoowa. Amenvu. Inze gwolaba nze. Ali babiri mwana wasema kujja ne Lawrence. Temwagamba wano. Mbuye kabaka tajjangako wano. Kwagamba ndi muzibe taata. Katonda watu. Siraba sikulabangako. Sebo ow'ekitiibwa taliiwo. Tuuka bulungi. Yamusaba atandika afune akwate lyali muleeshe. Onsanze netambulira na kugenda mu katale. Ye soko lindeko. Oba nkutumeko mu katale. Oba wali oba taliiwo obadda mugambe kyansangeyo eri engulu. Kyokka bannange omwana olaba bwangamba nga ayogera ne muto munne. Ye maama ngende mbyereetere. Okisanga ku Debula. Amaze omuvumavuma kyokka ayagala mutuma mu katale. Yasala wagende yaba abyenoonera. Nabagambye katundu. Kankaga mukaga. Olina VJ ISMA ke Uganda. Naye nga mwenna bakalabira emitala w'amayanja abali ku WhatsApp, abali ku Facebook, abali ku YouTube. Butuufu mukola kyama. N'asooka abigula. N'akwate ku yeeyongereyo. Agamba atya. I'm happy. Agamba atya. Nakyala. Mula wange. We bali kubaako. Agamba atya Hope Sophie. Agamba atya omulungi Hadi Jalav. We bali kubako kwekanya ka sinema. Na buli muntu yenna wobeera wosinzira okwekanya ku TV yo sigala ng'otyo nze nabagamba wanissanyo we litandikira. Twakwate kubo ne tudda mu maka mwennyini ku Peaceful House waliwo yajja afuulwa nga si mulala kujjako musajja wange mutembeeyi agenda okutuuka yasanga waggali yiyi edirisha tebaliga abajjawo bujja abeeno balazyewa bannange enyumba tekuli kufuru naye kayinga omugezi wabeera uno yetapowa kayaba agenda kwe kulengera mwagalwa kyekintunula kyekinnyenirizza kaya mutufu okulabyeko obulabi bwenti nendowooza mutufu gyendaga atoba waliyo ki nensankwate kuba nkomewo munnaye Ekiviiri ndi wano. sooka ofune ne wootulirako mukwano butufu ako koyambadde engeri kasibyemu ebbina ne figa yonna tobanga olinamu omwana nze nkyazaala okyagenda daawe naye abula balinayo leero akateteeyiko kagano okayiwako amazzi mutembe eyitapowa bamutwala talinnya ku luli wabula sikulinako buzimeze ne bongamba buli ono sooka ombulire weekali kano tekaliiwo ogamba lunaku lunnanka omusajja yakwate kuwo kwe kusooka n'atuuze najja batuula eno lamba siina bwezi buneke kyakasajja katatusanga
ye Mutembe takina kubuzi obani amwagala obani ye kasitawera nga tebamusanze bava wano nga tugenze enjo nonyinyi ennyumba nagenda nenteka kuba bloka kale yasooka namubuuza ebyennyumba biri bitya baali bateeseza agenda mupangisiza aleka tinzigi kanze njagala obere mukana akaluma ye yateeka kuba bloka naye ng'omanyi ba bloka babuzaabuza musuubiza jjojozi leero luno nkyasimanya tukoze bitya mulwadde kati yayinza omumalayo ebbanga yasooka namubuuza sookole Kaboyo aliwa Kaboyo taaliwo mama we yalwala kati ali mukyala ayinza okumalayo ebbanga ddene ekintu ekyo kiraka gendo yambale tugende bukezi mukazi watu wamugamba lwaki tontwane tugenda ffenna ddala n'ebintu byange nga ngenda nabyo nga sidda nze munaye wemanga nva wano tulina kgenda lumu n'ebintu ngenda leka nawe akasajja we kajja ne kaŋŋamba ne kakunoonya kati nze nkwagala nnyo ddaliizi naye tukole bwe tutye kola bwo kugamba ate kiba kirungi nnyo n'okuuma ebintu bye kati okuba ebintu bye n'akomawo ojje mbutongoli aleme kuba nti akunoonya akufeffetta ne watusanga aba tuli mu kkubo nga tutaayaya kwegamba nga tuli mu mukwano gwe nga takiinaako buzibu bwe ky'obumanya ku nsi ya Katonda abasajja Mukama yatuwa ebintu bibiri ebyo omukazi wabisimatuka waaba agenda kuwangattu ate n'abakyala siina buzibu Katonda yabawa ebintu bibiri omusajja wabisimatuka bwe yaba agenda kuwangattu kati nawe osuuliridde nnyo nyinda katika nsadde ngagula sabbuni nga ngenda kwoza ngoye mukazi watu yatandika atokugamba nti ono amusuuliridde mazima ye abeerawo ng'amulowooza naye ye tamufaako njabbigulano okumpi tetuvaawo n'enjala eruma Mutembeeyi ati gwe sooka oleete sente kati wali nze ngenda ngule tukikwasaganye nja kutetenkanya newenjogera ng'ewaka ewange era ndabanga gana amaka sisobola kugabeeramu naye ng'ekintu ekisooka Omukama kye yawa abakyala buli sayidi ngenda bbawako kimu ekyokubiri mu kyebuulire yawa abakyala ekintu ekiyitibwa amaziga eziga ly'omukazi boyimpawa solwadde simatuka ekyokubiri mukimanyi kate ffe abasajja kansoke nkozi najja atuwa kino n'atuwa ssente nakumpi paawo ebiseera ebisinga mukyala akisimatuka ekyokubiri nakyo mukimanyi kati tusoke tukole bwe tuti oba kati tukoze kati nogenda ogula ebyokulya yamugirayo amajja n'asooka amuwa sente z'abakazi yazisawusa muka sente nkyafu naye ate zize ziba mabere ziba nnyonjo mbwesebo sente ebiseera ebisinga ziba nkyafu naye ezoono zo ziba nnyonjo yenna naazitowa kati ngeri gye nkyali wano omuntu gw'oyagala newakwebakako wowulira nga ogenda gino abadde amugamba omupapi agenda abagula emmere ate olwafuna ssente wenawo byakulya ki lwaki sikwakubye nkyo kayagambye enjala emuluma bw'ate kati abadde ayinawo ebedda byafumbye edda agala kuvawo anaye otaa nti mbadde ndudde okukulaba Mutembe nawulira obusungu amumenya dde nga nkuloozaako naye soka ogenda onoona emmere genda ofune emmere tufune ekyokulya mukwano gendete mmere kitugo kati gwe leeta nze ngende nnone kale oba gwe toyagala kgendayo ate nze ati kati nze jjukira ndi musajja nsobola okwanguwa etwanguwa makugamba njagala mbeere wano ate sindye ku mmere y'omukazi njagalayo katunkuma mulya kati katunkuma naawe ate wamukula kati tule nti byegamenti tojja bisobola byenjagala kati ekiri fayini kankwetere ku byokulya ogira olyako wano kuba mbadde sina nakinaku njewe giba migaati gireke naye mbadde njagala ku mmere gyofumbi naye ate sigenda kuleka oba tugendewo wonfumbirewo tugende musajja watu yagamba ayagala kulya akamere omanye owaayo omutwalo gose onoolira nga gukulumye omuntu ogutwalirawo obwemage naye nno okimanyi nti bungi kakati obwavu buli bwa musajja wange kaŋŋende omanye obwavukuluma notandika okwesesa akuba sente ebiseera ebisinga gyowa omukazi ekuluma nga naye tagize kya musululu moja singa amaze okugira kya musululu moja awo tezikuluma naye nga tagize kya musululu moja mwewulira zikusiimye natandika okwesesa agamba ty omukulu Deriki Mutesokoola oyo abeerawo wali magezi yonna mu kintu kino naye tujja mubaleetera akwasaganye oza tugenda kumuwadde bula oyo Deriki Mutesokoola kakati
Watu njagala kati. Buno obudde. Bade China byemaliriza nawe. Kati. Zibata ziri busha. Waliwo yamukubira. Naye nga amukubidde naye mmaali. Owaye mukwano bireke. Ndokandoza bana akoma bukomi. Ate olowooza omanyi waliwo sooka n'ogeejinga n'ogana naye kati. Awendi. Kale. Ku nsi ya Katonda. Timu Mutembeyi. Where are you? Ngenda kusangawo. Neto jawo obuliri bwa. Tojja yekwegamba nkoko mpanga. Abeera waba atabala butabaazi. Ate bonna abakyala babe. Kwega toza tumwe n'erinnya lya Ssaabasajja. Tosina buzibu nja. Akuba atalina kubeera mu Buganda. Yakwate kuba jamuwerekereko omwagalwa. Mutembeyi ye talina kyala kyakolerera okujjako bamaama bamatha. Ate munaye alina omukisa. Olaba Debula. Naye era amukudde abakyala baabwe we baagala awo. Abadde amuwaddeko 10,000 akakaga we balansi naye nakyala se bazimize abakazi gwe bo basaagisa. Tugenda maaso ne kasinema katundu ka 6 VJ ISMA ke Uganda ate ulugwa kati tolekera waka 7 nabagambye ku TV ogwe toseguka kayinga waisa akaseera bakwate kubone bakuze eroda olwe yali ajja asotya yali Mutembeyi never give up musajja wange tapowa agekuza amaaso bwati sokoleke wana abantu amanyiwo sokoleke aina kiyalengera kabutufu kino kyo takitegeera wakuba akasajja kawo kakambwe nikalinga akataliyo najja abaze yasaakwate kuba agendeyo kumbe maka bwanakola atya ne bwanakola atya nze najja yali azze mu maka gagwaya mukazi watu yali awera zikuzate sidda agamba atya nakyala nifa bwe bali kuba mu kintu bebi mujye baliko maama mujye bali maama waayo badde ki zange ebyempaka Hati tuonzize nkubuza okusooka. Kiki ombuuza n'ampaka ati nkubuuziza n'otanzira mukitegeeza saagala bamateeka. Okay yajja Banfire. tuyambe muki Bazoke banfire. tulawo osanze oba wali oba wano gomani Benjagala okugamba nno bikulu maama. Sikulimba. owa Benjagala okugamba bikulu. Wandimpadde wentuula. tulawo nawo osanze oba wano nze siina butebi siina Kale leka kale. musajja tuyaga ne kale omanyi Mwami wano wali. yasooka n'amubuuza omwami wa muno oyo alina ekinyo ekitategerekeka oyo. ng'alina ogunnyannyaata ogutegeerekeka asimanya gwaya biki owaaye nkugambye taliiwo Katonda wattu ambwe nnyo. nakyala mukambwe dugavooza simutegeeza ng'oli mukuŋŋamba nti muddugavu otategeerekeka obeera wano tegeeza ndi waawano Kale oba oli waawo. Omukazi gwe bayita Naziwa mu. yasembera kwe kumubuuza Naziwa Ali awo mweru akusinga obweru. Naziwa byoyogera ye nakyala agamba tabimanyi tabitegeera nabitegeera abeera wano Ekyonomanya mulungi. mulungi nga omanyi bali abalungi abaalagirwa nyi muwala wano omulala abeera Naziwa tomanyi mwange bata Naziwa. simumanyi Oba tabeerawo. simanyi olabikoze oze wantu wakyamu Naye nga wano waggwaya siwa wano. Ewa mwami gwe yambadde. weewano era nze abeerawo Alaba bubi mu kamera kiki. manyi waliwo ekyawo otuuka mu butuufu ne bikusobera owaaye nde gwanoonya bonna beyeekwasa tewali n'omu aliwo Yomba bw'atyo. yajja amwerereko Ati nno leka nkubulire ebigambo bino amaanyi. wuliriza Ngenza okubuuza Naziwa simumanyi nako yadde. tamanyi Naziwa Ako jasinda bimuwala mulungi. kati tambula ogende kwegombuuziza simumanyi Anti nange kenyini simumanyi gye kwegamba Justin kirese bulesi munaye. ladies and gentlemen Yabalu. Mutembeyi tamanyi Naziwa jakiti aleese ekireete kimuvudde bongo n'akikubawo nga tamumanyi Ose. kakati Ni nzagambye. Manya gange. osanze ngudde eri ku kkubo noonya ambuuza mannya oba noonya muntu gwe njogera naye nkugambye era ng'omuntu atawena
yasooka n'amubuuza amannya go nakyala kye yamukola zikenzikiriza ye mutamusanze ng'agudde eri ku kkubo nti alina gwagenda kuwulira amannya ge era nga wenkulabye wali nze mbadde mpita obwe mbadde ndagana ku byange birala nnyo naye olw'omutima guli okugamba katonda gwe yatonda nti genda obuze ku bantu anaawo obulungi bwo bwennyini ne bundetera okuba nga sinza kumala gatambula nga sibuze ku bantu ng'onyirira anyiga naawe bino byoliko babiŋŋamba enkya neggulo omwami wange abiŋŋamba ngulira oli mulungi kati ezo mboozi nkadde nnyo noonyayo ebipya katikiriza ebyange kale kati nze mbadde nteesa yajja bateese okumanya omusajja omutuufu akuli mu maaso kati era nkumanyi yambadde ebitategeereka no va ku bino ŋŋamba deruyomi omutuufu nze mutembe y'oliginaali okimanyi yajja ekisookera ddala mu byonna nze nina kampuni ekola zinkole omanyi kiba kirungi n'osooka weeyanjula mu butongole ye nannyini kampuni ekola engoye zonna ezifuluma nammwe abali eyo zemwambala ono gwe mulaba yemiridde wano twakugamba amazima yo omuntu akugamba ekituufu olina ennyimba ennungi n'ebiisa ebirungi akabita akalungi n'otumu otulungi era n'otosaako lipisiteka ate gwe kyebagira bannange kyataamuwaana mukazi wattu agenda okuwuliranga mu butuufu kyakabaludde obbi mugamba buvunanyizibwa n'olwokuba munnaaye kusanze okola sisigamba nti omumanyi nnyo kale komaawo pannayo oyogera simaba akulikodi oli mwakale obaye kyewuunyisa abamaama bano tugenda ne tubagamba ebigambo era nnyo bakyo nakulinda sewo n'omalayo notemalamu nze ebigambo byonna byoyogera nabiwuliriza ddala naye nga alina okugiragiramuko kale anti mune omanyi wotennyonnyolako omuntu ayinza obutakutegeera mangu omuntu olina okumugamba nti guli nakupenda nga nina ebizibu byange katonda wattu bannange ebizibu by'abakazi ebyabakyala ebizibu byetera solovinga okusinga ono ye mutembeyi ku bizibu bya solovinga byabakyala bye bisooka ku furonti kuba mbadde nina kyenyagala okukutunuzamu kaakati ŋŋamba lwaki tetugira nga tutuddemukko wano omutima nga ndaba ate lwaki ayina byayagala omugamba naye mukazi wattu tatebenkedde nze sitya noŋŋamba nze sina kyentya ye ate kati nimumenyi wa misango nti ndi waliwo mmanja ate kati ntyaki okufa songa mulina bukale bajja ne basooka babukala erudda ati munnaye kati olaba musanze n'ebizibu era omwami wange wagenza omwami ali yambadde mwami tugamba oyo akasajja kendaganebibiribiri akanaawe katonda wattu nga buli kirungi baba bakyali rudda abalungi tubiyagala ne bannaye gwe ekirungi oli mulungi muliwo beera omulungi booti nenkwatako kwa simpu yanga mutufu oli mulungi obunno bonna mba nabo mu botiiki yange buno obugoye obw'enjawulo kumbe bino byonna byali bigenda mu maaso nga gwayambadde oliginaali bigwerawa TAMZ Media nabagamba ye batussako butongole kabadde kankaaga mu mukaaga tusinkane mukagenda okubeera kankaaga mu 7 ISMA Uganda nze mbadde ntudde